Yes, school PROJOURN media Esaawa zino tuba tuyingiddewo ne updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo onaku olweggulo twakuwadde story yaffe ey'omukulu Anthony Wameli ku bigambibwa okuba nti omulambo gwe ate gwabadde guwambiddwa oluvannyuma lw'okugusalirako ku express ne gutwalibwa ebyazuuse nti gwabadde gutwaliddwa for postmortem era mu mbeera eyo wabaddewo embeera ey'obutakwatagana nga bangi beebuuza wa gye guli naye essaawa zino kigambibwa okuba nti ate basobodde okugufuna bulungi nnyo era ne bamutwala sayidi za wali ewali kyaki ye ekyebando sayidi z'ekyebando ate olwamujja eyo ne bamutwalako ate mu bantu ab'enjawulo ne basobola okuba ng'ate basobodde okumukubako eriiso evannyuma era olwamazaawo kigambibwa okuba nti essaawa zino wenjogerera ate bolekera genda sayidi z'eri embale sayidi z'eyo mu kifo ekimanyiddwa nga namisindwa era nga bwino azuuse alaga nti bagenda muteeka mu kisaawe kinnamisindwa asobole okubanga ate buli omu ajja amulabeko ate basobole okubanga bamutwala okumuzika ku ssaawa nga 10 ez'olunaku olwaleero mawulire gannaku nnyo wotunuulira famire ye omwana Anthony Wameli ate omuto omu yasobodde okubanga naye yatudde P7 guno omwaka era nga bambi yasobodde okubanga afunye obubonero bonna nemukyaalawe yabadde munnaku njereere naye bingi ebyabaddewo mu famire ebimu si birungi byakwogera ku midiya naye nga y'ensonga egenda maaso essaawa zino naye nga ffe tugamba omwoyo gw'omugenzi ate mukama agulamuza ekisa gwe najosinziira ku PROJOURN media liking a video oba omaze okomentinge endowooza yo ate gwe omupya osubscribinge tulabike nti tweyongerayo.